Omusasi waffe watuukidde ku poliisi Ensangi, Bushira tumusanze ne nnyina mu woofiisi y'akulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango, wabula nnyina olulabye abamawulire amubisse engoye n'amussa ku bodaboda ne beeyongerayo. Tugezezaako okwogera ne nnyina wabula n'atusaba tusooke tumuleke kubanga akyalina by'alina okunoonyerezaako ku biriwo mu kiseera kino nga tannabitegeera. Bambi omwana abadde yawambiddwa, just kuŋŋamba nti ye oba nedda, badde bamuwambye buwambi. Tuzzeeyo ku kyalo Nsangi Katereke nga tutuukidde wa ssentebe w'ekyalo Haji Hamidu Kalema era nga yeyali omuteesiteesi omukulu ow'emikolo gya Bushira, ng'ono atutegeeza nti omukolo baali bagwesunze nnyo nga n'emiteganswera bagolodde, kyokka kyababuukako okuwulira nti ate mwana muwala abuze. Era amakanzu twagagolola bulungi, naye ekyatwewuunyisa kwe kubeera nti ate tugenda okukeera ku makya nga famire etugamba nti omugole abuze. Kyatukuba enkyuka era ekyalo kyakyankalana. Wabula agamba nti embeera eno yagirengeerawo abazadde be baagobaganya omulenzi omuwala gwe yali aleese nga bagamba nti yali muyaaye, yali asibye amalaasi nga n'abaali bamuwerekeddeko engeri gye baali basibyemu empale nga si abavunaanyizibwa, ng'okuva olwo embeera z'omuwala zakyuka. Naye nze ogwo omukolo saaguliko kuba gwali gwa mu nnyumba, naye nawulira nti bajja basibye ebiviiri nga basibye ne balansi. Ekyamazima nga abazadde baali balina omwana omwami gwe baagala okuwa omwana waabwe, ng'ate n'omwana ayina gwayagala. Ekintu ekyo kyekyaleeta obuzibu. Badde tayagala kola ki, okukola okugenda mu bufumbo obwo nga waliwo omuvubuka omulenzi ye gwayagala, ate abazadde nga baagala ono. Agamba nti yabadde tayinza kugenda na muntu gw'atayagala, ng'ate bazadde be yabaleetera omulenzi ye gw'awulira gw'ayagala ku mutima ne bamugoba nga bagamba nti yali asibye ez'abalaasi ate nga azze n'abayaaya abaali basibye balansi. Bushira agamba nti ne ssente z'abazadde be ze baamuwa yazigulamu engoye era engoye n'aziwa bodaboda eyazibatwalira baleme kulowooza nti alidde ssente zaabwe. N'agula engoye, n'agula engato, n'abasindikira ki engato ezo, nagamba nti baagala bintu byonna yino mukoze ki, mbaze okubaweereza, sigenda kola ki, sigenda kugenda mu bufumbo obwo. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ategeezezza nti okunoonyereza kwe baakoze bakakasizza nga Bushira abadde yeewogomya mukwano gwe Makindye abazadde gwe baamugobye oluvannyuma lw'okuba nti yabadde tayagala okufumbirwa omusajja bo gwe babadde bamuwa. Batubasaba muleke mwana mulenzi, muleke mwana muwala yeerondere ono gwayagala, kubanga singa omwerondera nti ono bono ayinza okufuna obuzibu enkya natandika okukola ki, okaaba ng'agamba nti mwe mwasindikayo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.